nate mukadde kano munu nga bulijjo the unstoppable vigil kwa ento muweleza umbade ntunude wagulunga ndabe mwenye nye nezija ni nchizula mtiflower duty amulete ya chusibwa chibera chidago mojiji guwaka tuonda wachi unomomu pia teguja kusituka oyogedechi bategeza chikatulabi kwa hiyo mbali ya kajisera jisumu walau ya moza alidanga kati aliwanswe miaka 18 tanajiweza katonda wachi unomu nga basi tusemangu nga kide mwewe chuda mbio kuogira kukabonira kari kialina mkwa divaizi nga buangu dala wandi bado genda kusita koti kati kwa hiyo wachi ngeendayo kwa enze mwere zao engedi echi object ye guruji ya chusibwa ate nga katonda wachi bunomu alino kusituka aliku kufaivu sita koti yeyo wandi bado genda yo kati engeje guri omuendo guaba ntuo mungi chija kuwelela chizibu okuzuro muntu oyo so singo okera enyonyi enkeze obote gira segeri naba chala muntu chigwe bogira ku gundi ani alieno mchifoche cha amesha kilizi wa kujamu okula che bami ya da kula dagala ochimanyi singaba kwa atireno bajia kugo babu gobi mze sifa yoba kati mbela disaipo baneda mze chikulu chenfa katichasa muganda wangi fengi tiani empula ya muwa dedagala tana zukuka ae dedagali gena muwe zao na kusatu zuka ate wakakudio kawa na koko ole miyo ino gaba nubulambu wa munu wa nubaka gani gambi ya kukulimoni ya kubaka gana muganda wangi minamu nywe samusayi gwange ngachari mulamu echo nzaso bulo chikolo kwe chikidi obula mbwe ye na atafa guundi method yeno nge genda kurumia nange nokufa ku muganda wangi kubaya ne chikidi ye mirundi menji uoba gwe ngari uo muntu ya wayo obula mbwe kululo tosobula kuwa ni sabulamu no muo bubu singa abadde gwe nga gwenze why ze ya ye ni mwana nange maso bulo chikola kati gobo sobolo chikola nze che chingana yeyen chino njaga lo chitwale ntino tuonda vye to chigama mtu ye nati ntingenda chikola ade singa chigwa matuga amu ganda wangu aja chile misotuka u nati blaza buangu dalogenda beda bulonji kati daga lidi yako zi ya jiemu mpeke mpeke ni wajimira ya genufa babula singa bitandiko kukola mubiri gwe aino kwe salama angu dalo musayi agunye sonu muganda we muganda we ni wagukomba kubukomi ya bagenda simatuka ya jeo kiso yo kwe salo musayi nagambi munu nga bulijio nagambi blaza nati nsubira kasera katuse lwaki ekifo ky'okumpa ebijanjalo bye nakusaba ebimyufu wampaamu kasu kati ataakamba essaawa zino ke kagenda ne nalinga atidde naye alina okikola olw'omukwano gwandi gwa Tiang Jun lengera mukadde kano kwekwesala alina okugumunuunisa mangu ngu nnakyala tannafa singa kuba afa namugaa kirabika entuuko yaffe ndowooza alina kubeera bweti kabanga kwegendera mukadde kano jukira munu nzabirimu nga bulijjo the unstoppable vigil esimu nagambe eri 0758 812855 yamwita linga nati linga bambi azzingulu ate nga ndowooza ali beta nanti njuni mukusembayo situse mpulirange yebakidde ebbanga egwanvu ki ekikutuuse ku mukono akawundu kati nisika amaanyi onaye najja yayeni jukira bamugambye biri abisirikire nakyala byamugambye oze okusesebo nakyala omusayi gutandise omuva mu nyindo ki ekikutuuseko ono yakimanya bumanya olira si bulungi nanti omanyi ono kyeyakoze ono aba agenda kwogera
Nacha wanavu zao. Tewera likia, mpu mwara nja babu lunji. Kwa tukwe netudeno. Wanji? Kera mangungola fili. Hey, come on, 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 come on,
nono chiyakula tiyakaya yaga jangu jangu sewo mulabi chinjiba lera agambye teyetagisa kulumya wabula yagala kulaba ani amulabirira kwe bamugoba mu Stockport bamugoba we takyali disciple we yali agenda makubo ge waliwo abamukwata abambeeza eno nga bamulabirira mbula mu busufu kamala yatambuza amaaso jyuke naga ikabaka abirimu nga bulijjo munu the apebe kasubi gye mpanga ali owaayo ensonga ki ogambye agala kundaba mu buntu onneebaze banaali nfudde ye ngeri gye weeyisizaako ku muntu akusakira akagaati ansakira mugwagwagwe naye tonyononedde bulamu kimala waleeta minsi yo okugwa mu kibonerezo eky'amaanyi kati kansuubire topulani kuddamu ku butagoberera biragiro byange amazima gali nti ngenda kukozesa obusobozi bwange gwe nkulabyemu ebintu bingi sigenda kuddamu kukkirizibwa kulinnyirirwa mbona alinnyirira ono baaba olina bakabooni kati oyogedde naye ate obungu nga tolina在那里你的发明创造根本没有人重视你如果继续留在星辰阁的话kati gayo ono okujja okugobebwa mu Stockport ne bamugoba abakulu nga takyali disciple kano ke kamugobesa kuba ke kamugamba okugula kufulu eri ye teyalina kirowoozo ekyo naye kati oba toli mu kino kifo kye nkutaddemu wawe oyagala obeera nga bakugoba ku Stockport oyagala kudda ku Stockport ngenda kubuuza ekibuuzo oyagala kuddayo oba oba oyagala kubeera mu kifo yifuli gy'osobola naawe omulabirira abeere mu mbeera ennungi okimanyi wano oyinza ofunira ebyakabi n'olabirira n'oli yifulingi leero sigenda gwa mukabadi ko baaba nina ewalawo ennyinza ogenda okusinga okwefuula nga gwakola omwoyo gwe gwanga nyamba nga tunaba kwawukana kambeeko kyenku kwaye sirina kyenjagala yalina olupapula lwe yamulaga luva mu katabo ke bayita Abyss of Ocean and the Sky akawandikibwa Jisu ate ono yayagalanga nnyo ebintu Jisu bye yakolanga n'okugula amakufu byona byona ebiso Jisu golowooza nze wembe kibuga kya yudu nyagi kiyinza okwetaaga ne sikifuna bwonna obutabo nze mbufunanga kati ddayo mu wingi kooti yo ogende maaso n'okusoma n'okunyumirwa obulamu bwe nkutaddemu kuba oli muntu eyeegombanga Jisu bye yakolanga buli lunaku ŋŋenda kuwangayo peegi emu ey'akatabo ako weeyongere okubeera mu kifo kye nnakutaddemu mwana ani ewantu gy'amukuumira bano yagamba ha babeera bampa obutabo nja kusigalayo agala nnyo ebintu bya Jisu tukwateko tuddako eno waggulu waliwo gaayi gwe tulengera tetumumanyi naye mu mutima agamba linga
kuvanga okyali muto ndowooza wanyiigira kuba nakulekawo nga nze kitaawo naye banetwanirize n'abakyala n'abakyala ze mu stacot omuweereza we yamugambye wandibadde ogenda ku stacot kati onoonye katonda wa kibuna omu agenda okusituka omuntu omulala omwana oyo omujiji omuto kuba waliwo akabonero ketwalabye waye tukwaniriza ow'ekitiibwa n'abakyala oli ali wali waggulu alayingira maama nange nalimbaddeko wano disayipo basigwana kitiibwa bwe kityo okunnyaniriza bwe mutyo mukisa gwaffe gwonna fe neeyisa yafe wano kitiibwa kyaffe kwaye mweta emikono nawulidde nti mutabani wange ting juni omulangira w'engoma mbu yafuna ebisago ebbanga eriyise naye yafuna obusagosago naye ate twamutereezeza agenda awo nakattali bubi oyo omwana w'engoma ayise mu bimuteganya bingi kwegamba mu bizibu bingi oluba nga busago bwa butinitini obwo tebumulumya mumanyi musajja ti natukwaniriza ow'ekitiibwa munda byangu nagambye munuza birimu nga bulijjo the unstoppable aba ali awo alina gwalengedde waggulu n'omusajja n'amwekanga ava kunoga ddagala lye gayo no nga ndabikidde famiry yange amumanyi eneeyise ey'okumagukamaguka eyo ninga agimanyi ne tuyitawo maama ng'owonye mangu ompaddenga eddagala mazima gali nti njagala kwebaza naye olaganga liru lolwini abamuyisizaamu si bulungi golooza sijja kuzuula bintu by'okola gwe tolowooza nti naa nange nkusuubiriza ku mipyoyagapanga okukola okuleeta basajjawo wano ku 5 star lengera tentian olina engeri gyokukozesa muganda wange zimerwa byonna byonna byonaide ngenda kusasula ekyo kiggweyo be nga tomanja muganda wange tekifasa yakukkiriza ensasulayo najyanakyalawuliriza katonda abaali wano yuge bamusuubiza okumulira okupula yonna kwasomenga abeere bulamu obweyagaza kubanga yamutekatabayali empula pulo lwokusatu nga tebaluleeta omuntu aluleeta awa watya nga ngenzeza ayitao empula laba gyali empula yakozebwetwali tulaba ng'ajingira kyokka bano bawingiae babikwatiro ekiseera kituuka butuusi ebyowatiro byabwe ne bijja ne babeera nga basobola obuuka onnakoze ebibi ebiri obasanka yeromba okubuuka yagala yawukaneko ngaabaala kwe kuwoga kweyitawo naye agambye munu the unsuitable yaleekaana nze sifayo bindeetera bizibu ki kumbaagala genda kwenonyeza lupa lulala lwakusatu tuli kutubula naso na sky bane waliwo ali eno kwegatambuza tangawo ebinankananka ebikolerere ngeri yagwa waatiro guno ali naye ayagala nnyo ebyokujingirira nndiwako lwakuba matiriyo si mulungi oba obukisa bino tebiba byamaanyi kumba oli byazalawa omuyaaya ali nabyo mu bbanga bina akasikwe ku kyankalana empula
ye kumbe no waliwa abadala ba. Master Tusha, ni zena Master, oliwa Master ya fubu tukide Tusha Tusha Master, master Tusha, ni meisha wa Olivu lunji Shami yo, shami shami Ndivu lunji Betio Betoma nyitu ulikaseda ambavu lunji Tusha, uye maara shi sisi Mwone ya kubu kusebi wa wati debibyo Tusembe dokuweze miaka Habi debibyo wati tutufune Kishu ni huyu huang Singa omuntu azula nti okola bintu bino empola Goroza mugwanga lya baba watiro buli mutalo takubera nabyo Nzinjagala mbifune mu advance Ya bifune yonga tebanatusa Namna yo kubi okwesigamya obulambo ku bintu ebyo nobibukusa kyabulabe Zacho papa Akasira katuka tujja kubuka fedda twagala Tondo woli zanyo musonga zango ulira Ate wefule ngata kirabye ekibadde olwalero kyenkoze Togamba bantu Ono nali mu rumu ya empula. Ewo iyi. Kacho tosha. Okola che. Wo kan jiten yije meyo ren sushu ye la. Wo suo la wo xianai jiu. Ko nala bi te ban sinde ke delu pa plan ne ban ko je chi chi am kan a a yimi da. Zhe ben shu. Akatabo kano? Tawang zhen ru zi jingmiao Ganyabo kanyuvu Yau shu jingmiao Jishu qianbei ban sheng zhuzo wushu Nao yogida kubu nyuvu Ama zi magali ni tobanga gama anti ne eruda wa foli jesu yali mnyuvu nyo Nali mudo Nia katabo kano buya wandi kakuka anja ulo kanja ulo katia Kwa li sabula kuogira chanja ulo china ye Nine feelinga muli jengamba anti kanja ulo Akabis of the sea And the sky. Ogera kumateka makagaliga mu 5 star court. Neddi babiwo watiro bali funa biwo watiro byabwe. Obabanga eriyitawo babiwo watiro okujja ofuna biwo watiro okubeera n'obusobozi okubuuka. Lengera. Yasiri kida empura Uwe yusho so wala Mubi enjo gede bionda na chinjo gede chiam Mubi gambi rinji Kwa hitu lina chiamu choyo gede Benshu, tang zhen shi xing Ngeba akatabo kano kaga luka mala Kona katuwali Chinda Keteba chiamu wako lupapula lupapula lumu Bamu wade kona Wamaro kasuma Njaga lonsano kulide chintu chino mburi de chidi munda Zule chame chidi mundo umu ya mkwasa flower duty amulet jibali babu uzori na mugamba mchoneche itagisa ya chidi munda njaga lo chitase to chigotani njaga landabe chicha machicha kwe kuba mugundi yeyo flower duty amulet chokono tachimanyi nyege dioli jamanyi nti onalimu orundo uwekwe makula makula tana chintu chimulema atemu egendereza achimu wadi Yekanye che cha kwe kuba munda chama che chiri mundo omu Njagala wekanye Tonda yula yuli Bana ye Omutima gwange gunuma nyo Nginda kome kerilo bula mbwangu dalantide nginda fa Nachaliri ayita wabula biyali na mutima Katina ya gada afide wale wala Aleme kufida wali kumpi ne muganda we Kule tila muganda we kuli nanti arumwa Auli nanti aligirute Muganda wafude wakuba ye Bambi kayitawo bulamu bwako bunafuyidde ddala njagala olabe The unstoppable video munu yabirimu Ono nekinaka kiteeka ku gundi ku muliro n'akyokya Kakana kigizeemu ipapajo bibiri Mulimu obwavaamu Butangalo kamala Yasuka n'agaba naye Kino kye kimuli kya kibulomu Mwavaamu kibuno kya kimuli omu obuvuddemu nga bwepanga panga bwakola kimuli ne kidduka ekimuli kya kibuno omu yajja agoba tondeka togenda akigoba yina amaviiri atadde muli kye kyama ekibadde muli eri mu flower duty amulet lwaki embeera ya muganda wange okuva nzi we nawona Mazima gaka tunda mugulu kambuzi lwaki tatereera Kikyamu kiddala ekyatuuse kulinga Nga si kiraba
Onyali nene tunajia tunla na mugamba tunla ngo tunla bulala Okay gao sunida Mwene sonyona andibade na gambi dewe banga guamu Nishiyinwe Ama zimaminsi hii Yako seza ya tekniki ya solo summoningi Obulamu huo Nibuda jari Katagenda bera ubanga guavu tagenda uangala Gweya wonyi na yobu weye wakufa Wachite wangambi dewe Shaujo, hii kunyanda Bana ya wechitiwa Minsi hii talabika Agenzi Echi Linga abuze Kumbe linga bambi ya genze limu osozi Onajadu kago bachimuli Echi achibuno omuche ya jise Tawaisha Tawaisha Agamba ninda aku Uba hanzi lao nila Wa ninda Kusibira wano Mara Ndiya kuku atamangu dala Yagwa manyi talina Muli chipa suka chode chikowa Ndiya gwa wali Onajamu osozi akanonya bambi Kawara jana Njaga lula bimu kadekano Linga Yaita linga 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 Ageno musa angari wansi Ageno kufalu wakubono Wachori musiru wabwenka ni dao Wotari Obulambu linate bubate winache butegeza jendi Without you, life is meaningless to me. Ne mutima kagenda obulambu wako kafa kagamba. Uva mabega ddala nga tukyalina emyaka munana nayagala nfuuke omugole wo. Kola akula bonna. Nga njagala obulamu bwaffe bonna nga tuli ku mbaga. Ebire bitubike. Wow. Kumbe ekimuli kino kyaka kize kigoba muwala jana wajali oni yakikanga nekajanga katoniwa nekabulira mu kabonero akazalibwa n'omwana oyo nenga fwe tujukira omwana wa Jisu abala bekisundu ekyasooka yazalibwa waliwo akabonero akamuliko tabanga nno ye Katonda gwe bagwerako wachi bunomu ali kumpi oba asembeddo kwatikuba okusituka Kati yajjukira omulenzi ono waliwo akaseera we baali bazannya yali anogoka ng'agenda okugwa ku lusozi omwala okujja omutaasa bonna baayitawo bonna njagala wekkaanye wabula babeera bagenda okugwa bwe bati ku lwa muwala jjana eyazaalibwa nga wanjawulo obumuli bwaki buno mbwalabika era ne bubakakanya wansi kawolawola naye nga gye baali bavudde waali wawanvu kamala nga bagenda kufa bufi Era ne gayo no bulambwe bwawonako ng'akyali muto lwakubaka walajjana kano yadde engulu luvannyuma ennyo kwe kwekanga omwana obuwala munywanyi we nfanfe yalina akabonero akamwakako n'agamba ekyo si kimuli kya kibunoomu ki ekigenda mu maaso omuwala ono ali biki ddala yazibula amaaso abadde ateekeddwa okufa ate kati naye yamwitalinga blaza Lwaki oli wano eno kuba yasembayo okujjukira yabadde yewala muganda we onaafe nga talina muganda we nga muganda we talaba yamugamba tugende nkuzeeyo lengera najja tugende naye amutidde ayagala notunukiriza kutunula wali eri ku nsimu laba Brother Cheng Jun Ne buli kaseera lwaki obeera bw'otyo oyagala kunnyamba Ki ekirungi ennyo kye ndina ky'owulira nti ky'oyagala ku nze Wabaddewo n'abiraba Bannaye y'ensonga lwaki akamuli kadduse obwenkanidde awe wala Jisu wansuulawo n'onkyawa n'ebye nali nkubanja muwala we atuuse obisasula mutabani wange Yadde engulu nakyala. Ting Jun Goga. Brother Ting Jun. Azze engulu nakyala awulirira wala. Obulamu bwe bukyuse.
awulira nakatonda akatini akatonya nenjuki ekabire wali walukamala ajiwulira n'obumuli obuli mu kubluminga oba okuloka banayabuwulira lwakantu yazaalibwa wanjawulo katulabe naye nga muno nzabirimu nga bulijjo tulaba the castle the fucking sky oba lubiri mwengula kaito novoland ii lwaki nfuuse bwe nti nga mpulira ebintuntu bingi nakyalawulirya wala bitya alina amaloboozi gawulira gatategeera kumbe awulira ono nga agamba maama wi maama ki ekikuleese oba n'abakyala owayinzize lwakuba gwe ebiwundu byo biri bita kati nsi bibi nnyo nsiima nnyo okufaayoko tingun naye nga munaye olina okugaadinga identity yo manya nti bahumankind obeera seefu gwe kwe kubeera seefu kwo teweeteeka mu mbeera nnyo za mbi okitegeera point ye maama nawulira nti oli omuwala abadde mu kalumu omuli kulozi nnyo mwematira nnyo mukwatagana nnyo awoye wano ku sakooti mupya just omukazi disciple kati bakayita yifuringi yifuringi ngaera wenasuubira bamukyusa erinnya omwana mu mutima ye akyegambye nti era nga wenasuubira bamukyusa erinnya kirabika oyo omuwala maama amumanyidde ddala era yagambye muwala wa jisu omuwala oyo ali fayini gy'oli ngenda mussaako ekitiibwa ky'obumbejja abeere mukazi ne kagaba naaye ne maama womulangira akinkoneddemu twewase kabeera kasanyuka mu ssanyu ono yajja akawa bbaluwa yakumuwa ebbanka luwa n'amugamba omanyiki eyagikuwandiikidde y'omulangira ng'awandiika nga gamba ntiringa buli kimu kiri fayini gye ndi teweeralikira nsi gye ndimu ndi bulungi nga we nasuubidde naye nga saasuubira kubeera nandirwayitingi nungi bwetu kadi ssebo weebaza ye yekka olulala neefuula omuntu omubi neme kutuusiriza bbaluwa lengera engeri kati gyowulira bulungi lwasi ojjaako mu kifo kyange ewange owaayi nina okuddamu ebbaluwa eno ebbaluwa naawe olabako ku adressi nga musimanyi giddemu mu mutima n'agamba nno tekakimanyi nti nno nzagiwandiise kumba omuyaya akafeera yagiwandiise akafumbafumba mbe olw'okuba akaleetedde ebbaluwa naye akatwaleko ewuwe maama nedda yifulingi mukopi si waliyo lulangira yasituka ono nno ayagala byali abanja taata waako akawala kayifulingi akawala kabikwate ono akawase kabisasule mutabani w'ono ono omukyala byali abanja taata waaka yifulingi kubanga yifulingi taata we yayagalako ku mukyala ono n'abakyala era oluvannyuma ennyo n'abakyala yazaala omwana omulala ndowooza musajja omulala y'ono omutabani ono omukazi gwe yazaala oluvannyuma lw'okukyawagana oba olw'okwawukana ne jisu lengera mukadde kano koyenti n'obwolekero bw'omulangiro w'eŋŋoma tekiri nti oba mutegekera muntu omu nga yenna yenna gw'oyagadde ayinza okubeera omukazi wo ono ye aganyirwa kuba nti oli omuwala mukopi lwaki olemedde ennyo ku muwala oyo kikyomwagalako koye mu biseera by'maaso ojja kitegeera wekwe okusalawo kwenkoze era wodda mu sugwanga city mu bwangu ddala tugenda langirira mbaga yamwe yagaa naye maama n'abakyala kiki bano nno bajja bayitawo banyumya kamugamba nkukirizaamu ntya nti gye tulaga tonnumye kagiriza kagendeko mu kifo kye kuba yakayise maama olowooza bulala sirowooza bulala okimanyi nawulidde nga n'abakyala agamba agenda kumpa ekitiibwa ky'obumbejja ddala kuwa ekitiibwa ky'obumbejja.